Say, call police. Say, take me home. Take me home. Yeah. Take me home. Take me home. Take me to my home. Right. No. No. Hey, let's go. Let's go to another place, or maybe where I can find peace. Let me go to peace. Maybe this is not peace. Let me go. Maybe. Yeah. You get your bag, Wama. I want to go home. Wama, I want to go fucking home. Pussy. Wama, so go finance and so. I'm trying waka. Mama Jolie, I love you so much. Mami nkuulire mukyala wange bagenda na munzi bako ndi wano nga tusinyumirwanga mami umperizanga endogoyi. I don't like people in my house. Mami nange ennyumba yange nagirekayo ewaka nkwagala nnyo. No, don't disrespect me. Mama ntwale ewaka sijja kukubira ade n'essimu sijja kukubira ade n'essimu mami wange nkakoze kyensobola kyonna olaba najja luli nga ndi munaku nesasobola kusigala mu America. Mami wange nkwagala nnyo kinnumye mbu I'm even talking shit ekitegeera mukyala wange mukyala waffe ntwale ewaka ngende ewaka mukyala wange bagenda na munzi bako onyumiza ogulidde bamwitaani bwesheke muganda wange namugulira engoye zakakaaga mukyala wange yeetaaga just akamotoka let me go home and hustle ntwala ewaka nkwagala nnyo mama Julie nze ndaba muganda wo mutabani wo nkwagala nnyo mama Julie naye nga nkoye wamma ntwale ewaka ngayo nga nzijayo Kamenu aba yakyaliwo zama sijja kusigala wano nga sinyumirwa wamma ntwale ewaka ndabe ku baana bange abaana bo balina ne courage ekwata essimu ne bandikodinga ntamidde nyumiddwamu. It's just one night. Mama ntwale ewaka mami wange nsaba ntwale ewaka kwagala nnyo nga bwe neyagala. Embala wamugule engato za $2,200 ndakuwa my woman home. I'm so sorry. I take back. Nziza ewaka nze saabasaba kundeeta wano ntwani w'amanjo n'omulaba saabasaba najjako ne wano era nenzirayo eka because I found this place nice for me. Mama me okay, no. Oh, I'm sorry for whatever I did last night. It's just for one night. Kwagala nnyo. Nsonyiwa amabi ensibye. Ndi mutabani we. Kwagala nnyo. Mama. It's like I miss home, my love. I have to go. I love you. Nayenga nze sifiirwa era ofiiriza Cameron nze ndi Seguya kebera ku passport yange bampita Seguya Douglas Mayanja nafiirwa dda ama we bali nkwagala nnyo